Nze mama w'abaana bamawula na kasozi. Kasozi w'engabi twayawukana naye, naye tampa buyambi. Okuva mwezi gw'omunaana tampa yadde ekikumi. Okuliisa abaana nina osasula rent abaana basatu. Yagana okumpa ssente. Musango ne ngitwala ne tugenda mu kkooti. Mu kkooti ne batuwa ebipapula, Maulana yabula. Mbadde ndi awo nga sirina kyakkola, ndi sipesinga ntyoli yasobye mu nnyumba ne ngamba kanzigeko wano ku poliisi. Nze wano ku poliisi. Maulana, kasozi, kiki wakola Katonda okuwa ekibonerezo ky'omukazi bw'ati? Wabba ki? Omuntu n'akuloga, wasobya mpewo, wakola ki Katonda okuwa ekibonerezo ky'omukazi bw'ati? Abakazi omulembe guno, bw'onobewo omusajja n'ogenda, making a sure nti mwawukanye nga be mutabangako babiri mu kusooka. Weerabirira, yeerabirira. Funa akuwasa naye awase. Bino by'olowooza mbu ogenda kupangisa, nze nsasula ennyumba yo. Si nze nkuzaala. Oyina bazadde bo. Bakulabirire oba tolina mulimu. Abaana bw'oba oyagala kukulabirira nabo, sigala mu maka n'abaana, oteekewo embeera nze ŋŋende. Nga bw'olaba Teddy wa bugingo, nja kusigala mbalabirira kuba muli mu maka gange. Naye bw'okwata abaana ogende nabo, abo abaana kiba kitegeeza si bange, babo oyina kitaabwe omulala gw'okakasa gy'obatutte. Sisobola kubawa buyambi okuggyako nga twakkaanya nga waliwo ensonga ne twawukana ne tukkaanya ogende nabo. Ate era obuyambi, nkulaga ddwaliro ne nkulaga essomero. Bino ebyokulya balya kujooliddeko. Mpozzi bwe tuba tukwatagana nnyo nsobola okukuweereza. Ne bw'oba n'ebyokulya ekubula, kwata abaana. Mu mateeka, amateeka gavunaana omukazi ng'abaana asudde basuula ew'omusajja. Ne bwe mbeera mulina consensus omukazi bw'asuula bw'aleka abaana abakyali abato, abananasukka myaka iziri musanvu, bwe kiba kikkaanyiziddwako tekyetaaga na buwandiike. Bw'oba toyina za mmere, kwata abaana bampe. Nkulage we mbatadde nti weewano ojja kujja ng'obalabeko, otambule ogende bibyo, nange ngende byange. Mbatewale wa taata oba ewa maama babiire awo. Kwaggwe n'ey'okulya ekubuzi, famire namba tekusobola. Pamela nabali sura kuyamba eye wamwe ofundikidde ogenda ku polisi. Polisi ena jegena kuyamba okujjawo okulabisa, okuswaza abaana bo n'okweswaza ne sigenda swala. Ate Maulana anoonya omukazi omukuba embaga tukusondere. Kubona omukazi bw'otaawa se tagenda kukkakkana. Yalowooza kati abakazi yabawa ebibagaana okwagala. Famire yono omukazi kati baagala bakumalewo. Nze nalaba ku kitaawe 22 mugumunga yeetetegula mu mawulire era ku nsonga zammwe. Mabakazi be Uganda ni yabagamba nti mwe muliwo genda balance ejja mugenda mu ttooyi, genda balance ejja mugenda kulya mmere ku mikolo, genda balance ejja muli mukayanira byakugabana byawaka, naye mukulabirira genda balance tebaamu. Abaana b'ozadde, babo nange bangi. Kati balabirire be bakule mu bampi. Olabo baba nannema. Ne sigenda kulabirira eri gye bakwebakirako, ng'ate zikunyiriza bakwebakeko. Olye carbohydrate sogejje onfuukire ekizibu eyali badde afa ennaku, ate owangaale ontambuze mu mawulire empaka emyaka 10, gwe yali badde afiira myaka 10. Sikisobola. Mwe mulowooza muliwo okubaawa buwi. Bw'omubuuza owaayo gwe oyina kakiike wali ompadde. Tewali ebyange, tewali ebyange ebiki? Abamu ku mmwe bye mulina byalibadde na bimeremere. Oba ebimeremere mubimanyi? Ebimeremere ye mmere ebeera mu mawooteeri eyo oba ewaka nga buli omu aliddeliddemu, buli omu n'alyalyamu ne bagikuŋŋaanya ne bagiteeka mu gadomolo baagakutiya ne bagiteeka emmanju balinde abalunda ensolo bagitwale. Kati abakazi abamu bye mugamba nti simanya bye tulidde.
tebigwana kuliwa bisana kuba manju eri mukakuti ya byafuka bimeremere abasajja mbali isabi meremere ensiyo nebali de abakazi abamu bino dini y'obusiraamu byegamba musimanya bogenda kuzuukuka nga obugundi bwe wali okozesa obwetimbye mu face abakazi abamu wano muli mu bufumbo naye nga Katonda ajja kwetaaga okubateekako akatiba akagenda okuwanirira obugundi obugenda obwetimba nga tebujja mujja kwetaaga n'okusooka osikamuko ku face zammwe zigaziwe ekyalo kiramba mwetunze mukozi obwamalaaya emyaka n'ebisiibo nokola obwamalaaya emyaka 7-8 oli ku street wetu ndoli mu kibuga omwo weegaba buli wamu 12-15 n'atalina n'alina bonna n'obawa then n'omala n'ogamba I want to settle n'ojja osetulingana omwana w'omuntu bw'am ready to settle Zichovola mukata fulmi echo chigama mukama wetu kwatagana you settle with who No gendo settle ingena abe wa mabaku zanga toyina mo goni natiz siba eh kati Valentine yino nebuli mukazi olira I can't wait to receive gifts I can't wait to receive bichibichi after all I'm not going to receive anything on Valentine bono bwongo buli mukuba wa sina ulira ya gamba anti after all, I'm going to give my money. This I'm going to surprise. Tebagaba ku Valentine. Baba manyi bayiwo kuwebwa. Baba webuwi. Bakazi be Uganda mukiye yombekera nnyo. Kuba musajja we Uganda kuma omukazi we Uganda yino kubango kirizo kuba munaku ye kitalo. Osabe osanyusa omukazi. Kuba Uganda omukazi asanyuka akunyigiriza mpaka ku kisenge. Akusaba byota sobola akutuma byota yinza akutera we embera nga kugamba omukazi wa Uganda tomulaga nti onyize bomulaga anyiga nnyo nakusinga omukazi wa Uganda tolina kumulaga nti tolina busobozi awakuwoningira omba bala bajja kubimpa omukazi wa Uganda kugamba these idiots I don't know what they deserve this is why God is unfair This is why God was unfair. Gender balance. Ngobaze gabana bintu bya munju. Neba chituka kulabirira. Fetu labirira abana. Aina nogu. Ogu. Kwa ya Samira. Nengaze ya muzalamo ne mweso nyoro waga isage. Ninaba kaza hava. Bulimukazi no mwano. Baba satu. Ubaba na. Nete liyama. Nineke nyinta chimanyi. Kadosango yita chimanyi di Maulana inaya abane bali. Naye yareta abana abasatu nina abana abasatu bawe kitabwe baba kulemye bambita godfather mubere bulungi